Bobi Wine, Chameleone, Muhozi. Ye topic. Bobi Wine, Chameleone, Muhozi. Bobi Wine, Chameleone, ani Muhozi. Batubere dechi. Na inga situmina kutu waleyo. Nisao kukweba za speaker wa parliament. Anita, Anita Among. Okunyumira mu ofisi. Okutambula okutambuza nga ajja mu ofisi. Olabira ddala sipiika. Siba nabo okuwalula amagulu netta. Bannange wekambala Bwino ogamba. Wekambala lwedi. Anita Among nga anyumira mu ofisi bwa sipiika. Beera sipiika owangaale. Weebale tukolera ebintu eby'enjawulo. Sawa zino. Namuganza tumwagala ali sensadi. Simanyi princess kutaka landi zitalina kyakoze. Simanyi ono musenero yerimba Bwino wa dini. Ojja tulaga 31 bilioni musenero. Va mu by'eddiini tisimanyi ndi mulokole. Aha. Ate gulo yawero kamize nnyo bulungi. Atone jeno kirungi wuli wano. Wanita mongi azanya. Yagambye polisi muve ku Dr. Besigye. Such a speaker we want. Bano bannamboze Bwino bambala obukofiira bw'emmwanyi beekalakaase awoni nze buli MP. Obeno mugiyita Paalamenti ya Kadaga mubadde muteeka drama. Anita Among awoni nze MP yenna kakutande weetabe mu demonstration ku Paalament. You will see the wrath of Anita Among alongside Tayebwa. Na inga combination yawe inyumira ku Paalament. We have able-bodied younger members of parliament, including the speaker. Yes, I know kubali viable. Neva na watu wako, simanyu kundi ya handling ila Twitter. Chuba mungu ufune vizivu na ya Anita Among ku social media there, ku Facebook there, social media large. Wona wali, njagala nyoba tumila kabali mu team Anita Among. Nga mchimanyu niti abantu ba black ameliro banji, na yetu listed ready on front line. Kwa Anita Among wetuli. Na wawensivya makanda. Sabiti kutumide konyo. Uwavoli emu pingo umulimu gugwa kutawa anya sipika wano bakina Namboze. Bwino omulembe gukulese. Gukulese. Era twagala nye minimu sipika jokola. Wavula msenera ino tulaga 31 bilioni. Mulokole gwe. Uwa wabba 31 bilioni. Kuno mulokole jabuva. Nawe namo Gaza. Toina chotukole dekulandiz. We want you censored. Loud and clear. Tugende deo ku Chameleone. Bulijjo kati muyombachi. Chameleone ni Bobi Wine. Kati mugenda kuogerachi. Diversion. Manange no diversion. Temujikiririza. Chameleone tuyamitize Bobi Wine. Siye ye. Era mulabe bintu yonna bijingirire. Amani ndoza kagenze gabakendera. Right? Kati nange we mutu yomujjo kunda. Walwa kubaze nepanka. Yayagala do kunda boyo. Da. Yabadde wali kulesa azuwali. Wali kulesa aziwe mpita wala dene pati ya edi ya we. But chichicho inzo kutegira mchintu chino. Gende lila nyava ntuba no bebe kuru Chameleone Bobi Wine. Baine mtu weba kula nebe sigari zavo ka. Balunde mshu bizi wama nye vikola ama ulile. Edane weba baba yomboru uwe gende lizanga nyo. Obaluli wakati wa Chameleone oba bebe kuru. Obaluli wakati wa Chameleone Bobi Wine. Oba Bobi Wine bebe kuru, ebisere ebisinga, baba ba manyo muzanyo we gugenda, babu kola da, gwe manyanti ba udu winkinga bana Uganda miaka almost 10 neta anotiteba kola gana. Nga buli muntu kampu ya jitade ngomu, yunengi ichiloba mitinga kuserena, nga ba mitinga firebase ya gamero nechi, niliyo na irandi. Katima muri yao muyomba, weta, wanyigila ne muno kumuzigo, weta, wangila Chameleone, abalana ne bakola live, semanyi, oyogedo, tiku, Bobi Wine, tatuja kujamishu, katigwata jewa ulidoti ya. Kubanga birthday ya edi ya, we have family members and friends. That's why we are not invited. Family members and close friends. Pero lawa buwasanga Bobi Wine. Mwana wewe storage awano zoganyiza talaji totuli nenga pulani bajirimu bachi bonna Chameleone byaje wa Muhozi byaleta wanono byajero byaleta wa chobola bantandise na kayimba kasinga nze mu 7 nandi tutte babi mu ntebe kitiki baliko ka script
Bano tebaleka bantu baabwe, at least baba singawo ne bakazi baabwe baba yigiriza game nabo ne bajeetabamu. Kati we baba ng'ono ali eno ng'ono agenda ataayiza abeeno tebabakkiriza kulowooza away from them. Mwe ne mukyawagana ne mutuuka era nze siri kubuuza oyo wagira otya Chameleone, Chameleone ayogedde ku pulezi oli tabirindako. Ekikulu akaunti zaabwe nsanyufu, buli omu asasuddwa. Abaana baabwe bali mu America balya pizza ne wabatali America. Ba Chameleone bali Minneapolis, nakuki gy'olabawo yonna. Abono bali ku sausage simanyi boogera na Beckham, abooli basambira mu Manchester. Okitegeera bweerabawa ayomba n'otuuyana n'olwana ne ku mutima n'ogira. Nagambe no game teriimu permanent enemy, enirimu just babwongo. Kati wanyigira Isma simanyi wayogera ku solo, era woti woogenda nakuwala ng'onsanze naye agamba gwe kyuli mwana storage amanyi bulungi nnyo dadi yu gwetakumanyi nyizo sibirawo abantu banopu esente oje otulewa nokube simu agikwate naye bamugambe nti kyuli akunoonya manya resio. Eno gemu oba toli ku ground oba osigadde speculatinga kyovuola abantu abalekera bali babuloga bamwabettaki ti simanyi kamera zindaze kati agenda babulira ensiikagano simanyi Chameleone yaleese obutwa abobobi bayini naye edi yawe n'azuula n'abumuggyako ku luggi naye mu kuteesa ne bamugaa kati genda obubuuze katobuyina kigula luggi ne batuula. Ne wadduka yangu watikyagabi yangu watikyagabi Chameleone ekyamuleese meeting yatudde nakasero wuliriza ekyaleese Chameleone meeting eyo yabaddemu abantu bana nga bwe babasomera ennamba z'abambega simanye ennamba ya mbega FUNT2B LC62/9-1T nti yeye ennamba ya mbega ne batuula ne bunuuna ddata. Omuntu atali ku ground wano e Kampala ayinza tya okubulira ebya wano? Wano oba osigadde ku speculatinga kati yabagambye ekyabo ku meeting ndowooza leero mugenda fumba ediyawe abanopu mukakkane ediyawe ge waleese Chameleone kumpi mikiwaintomulabanga musanyufu ediyawe baganda ba Bobi bonna tobalabanga sanyu jerere gwe tolabanga wiza ayimba ne Nubian amugaa boyi wange tuvudde wala naye kati ffe twogerwako mu ggwanga mawulire tegayite onubyeniyani eryamumanyi n'obugitagitaabwe naye kati be bali abasooka ku mpombo ku mikolo ng'era weevuma enseeno otya ng'oyinza otya okubonyigidde Museveni ng'ani yanditegedde Nubiani eri ku mulembe guno kati ngo yanyigira Museveni. Did you know Nubiani eri before? Nze mumanyi kuba mu Nubiani sikwalya zatoba banjo maani nabba amasannyalaze buli wamu mubbi w'amasannyalaze kamyufu mumanyi bulungi nnyo mugagga ku mulembe gwani gwa Museveni chairmani Nyanza atemye amatamu ayineyo gye bakola entamu bayina ebibanda bya firimu mu mulembe gwani gwa Museveni wanolabyeko omuntu omugagga n'avuma omulembe mwali nti mwagagga walidde genderira akakodyo akaliwo akakodyo kali kamu Chameleone Bebeku ne Bobi Wine be basika genero bamuleta mu bufuzi kubanga gwe bakolagana naye geno muwozi banoo naye bakola be bamugaa kati geno ogenda kutukola oti geno simanyi kati geno agambye engatto yange nnene simanyi taatawo ebyo byonna okweddamu batta bintu konsentratinge ku besigye geno muwozi Bobi Wine tebaagala tukonsentratinge ku besigye besigye yali ku true cause. Naye buli lwe balaba abeesigye alina kkoozi nga bakolawo drama esobola okuggyawo ebyabeesigye tuvuule bwe balabye nti beesigye kati poliisi emukwatidde ewaka ne bagamba beesi kati Chameleone ino mmitinga Bobi Wine kati sawa zina mawule ga beesigye weegali waliwo ekifaananyi kya Bobi Wine na bebe nani na Chameleone abantu basatu balina geemu kwe batutambuliza ono gye naaludde ng'akolagana n'abayimbi bano basatu. Bana abayimbi tebalina nkolagana ne bano basitongi politician tebabalabamu value kati basanze jena abawa value balwana nnyo balabe ng'abakadde ababaddewo tebadda okimanyi muwoozi bw'afuga Bobi Wine Bebekulu Chameleone bajja kuba baamaanyi nnyo mu eyo gavumenti wadde nga tebalina bifo bye bawoldinga naye okugenda obugenzi entebe bajja kuba bakola kozi
Sii kajeno ulaba. Usajaba dako miyomu ya demonstration. Juki la tuwa kanya. Juki la yeya kanya ne government. Tontabala siku tabala anga. Na yenga kichamu nyo. Mu government ni musini wabanga waluwa hiking prices. Lead of opposition ino gende Tanzania. Mkazi wonga lirandani. Simanyaga vula mbele. Kakati besiji ye true leader. Na ye. Abantu abamuliko ne besiji. Ne muhozi tayagala asange besiji muresi. Chovola mane tweet za jeno muhozi. Zisoja Bobi Wine. Kuwa zichimanyi Bobi Wine ya ina. Abantu abali. Abali. Abata reasoning mangu bagenda ku kwakitingira wo kati nawo olabe yo tweet eine engeri gye tambula nti muhoza agambe Bobi Wine engate yange engate ya tata nene kati no ya dam selim ganda wo just chobo manye engate ya tata wo jitwale nente nenkofira na eva Uganda olaba nti eno diversion eti na dala ekiza bensije mpuliriza bulungi. Umanyika tekuwe nafuna contract, sisi alimino vya kujubise vye ina alima, ayo kajajata ya atama. Na inja gala nkuwe pikicha. Nkula genti koze ntufu ya Dr. Vesi joteka government kuninga. Government zikorila kupresha. Kati Dr. Vesi jepolisi ya mkua atina wali kubanga haba kusuka wa mantu wabia ndiye gasi kubesi jitimama nyidomu wendo. Haba ntubanja haba liredo kwega takubesi jitimama. Kati ajita vaibweyo chichi. Chameleone meeting a Bobi Wine. Ah. Embozi ya tujiva. Chameleone kissing a wizo. Diversion. Chameleone a kissing a wizo. Embozi ya wizo ya tujiva. Kone kudaye. Achukura atia. Zari funomuleza kube ngalo. Ah. Wana zari achukura atia. Chukati diversion. Aba nabo banana bagambye zari. Bobi bebe Chameleone. Beba sinzo kukura diversion. Ndoza mwe u nyegele jebabuli. Chukati nze kuburi. Nika katizeno. Sicha alimu kujubi. Sachi gende lile. Kano kagende lile bali bakolagana baagala bafene president ya uliriza nga balina strong voice. Chameleone awagira muhozi bebe kulu awagira muhozi ne Bobi Wine awagira muhozi. Yes kati awo fene tulowooza era simanyi batutadde mu mbeera gye baakuliramu genosale n'abataasanga. Chameleone ayombire gumuli semanyi tebakwatagana waliyo ekikyo ku Serena balabe genosale bibalimu. Kakati gomu wagizi wa nupu akakafana nikaku isi zakati ya kukamilio ni biyaka voge ya recenti otege day kule linya liyala gawala gwenu wali wa nupu bakubye miko oyogende olikudia spora katitula msaje takula vanga kone simu zio tazikuwatu bakamilio ni mamu sanga wewewewe chitia mboyo kusaidi yo, tuwa tuwa alaganya, habla mkujukila, senga yo gomu 7, okalavi, kagende lili kutabia, butale itilabana Uganda zuku, kaboba afu nebyabwe, babera musuti, bonoba, lababa, Range Rover, simanyi bulletproof, VAT, bamanyi, batu ku Uganda music industry, tibeta wana mbiya kuronda, nebe yivagalo salawo, yivagalo kolachi, okusala wo ulaba abana bo begendereze goyinzo loza stadium kye kino kyomanyi nayo kimaintaining emyaka ebiri muli mu negotiations nyingi gwe buzi wachi tebava ku top ngata abana abayimba bajjadda good life nga yabakubalaga abasatu abo n'abakutula naye abalemera ku top kye kyabalemeza ku top bayine mpaje ezenjawulo fena tukiriza good life we yajja yakuba hiti chikumi constantly Chameleone nawo bemi wabo bebe kuru na wabemi wabo Bobi Wine bonna na ila good life te yatuka munambe mu chiche cha balemezao bajja bakola meeting na banene mu government kuba banene baluwa otegera ntono yaliko chifu chibabera mtu eti Bobi Wine Chameleone and bebe kuchovola mwenda ya gambi tamanyi shiba miruni mingi mwenda alaba shiba netamanyi nti yeye. Ye wongo weka tinga wegambi bali katulaba mwenda abadilida mu myaka na yama nye bebe kuru Chameleone Juliana olooza jen bajeno bamanyani bamanyi Chameleone mtu wamanyi wa hibi wapia wawa loozo wawa natema kola si wawa kopa bali bamanyi Chameleone bebe kuru Bobi Wine na Juliana kati haba sanje wano tema inza luzi inga mkisogo nga beba manyi dua bagulekeru omulala at least wakola durama
neba meetinga omunaki singolo omulana meetingolo kupate yabana abo tuli basonyiwa tewera bilango ino omugejjo walemera ko olubuto nakandi aze solvinga nsonga zo all the way from California kuba funa package tera ko delivery bine bintu sibya gira bintu dollars suga ativanzi vye bino sibye byabana abantu be wa mu Uganda ba police fake police bino bilala nerekera oba no rubuto no tula mu moto kale lutwala space yo nabanunga tebina ibatula lekera awo eddakala we lyo liita ko buyisi bakugamba eddakala osunda busunzi mutwe ichuli yali leta olemeddewo banno baba bambala okugenda utu ekiro mu governor banyigira bali mbugoye butono bawalagwe nojja ya magandu lati kato ogenda kupata ogendera mu kanzu weta aga mita bibili okukolera olugoyi bwala munno bwambala gwe stretching abusa mola gojja kunyiga kumbe nga ichuli wali wera bila kerizi wali just kwata sente kubira gamba ichuli packaging ogiraba eno sijo omanyi bulijjo obujani obuli muno bukumala bwo bumala ngo olubuto teruweddeewo nkubira nkuddize.